Okambabulire mwe bana Uganda. I'm not the merely gwe mwagala okuteeka mu depression. Sente z'omuzungu yes naziba nazitwala milioni dola nyanga bw'oziwulira. Twagulamu assets, twagulamu ebintu, twakola ki, twagulamu ebintu, twagula ennyumba emunyonyo, twagula X6. Kati mukwano, if you have just joined a social media platform, tomala gabamuka na bigambo. Mukimanyi bulungi nti sente ezo mukuzitwala bantwala mu kkooti mu 2009. Mukuntwala mu kkooti ezo sente n'ebintu by'alina okuba attached by police. Ekyokubiri, mwe mwenna abali ku social media kuno, tugeze nga ba TV presenter, ono wabukedde Sebuya. Sebuya osulawa. Where do you resign? Where do you sleep? Sebuya osulawa. Sebuya, you're old enough to be my father. TV presenters, musulawa, bloggers, where do you resign? A strong woman, yava mukomeranga buli kimu bakitutte. Okitegeera? Buli kimu bakitwala. Nenkoma onkole. So what is new? Mwabogera oba TV presenter. Abanfude topiki. Where do you resign? Mwena mupangisa. So let us know to okuda kubintunge. Kati when I go to Zombie akoze interview. Zombie chisoka government. Oli, actually you're no longer a asylum seeker. You are vendor. Zombie, you're a vendor. Government yekulabirira, government yesasula woli miaka mwenda oli UK, oli kwalimbo kagenda kukuba. Abaana bo baba somesa, amarwaliro ogenda mugabwerere. Nawe oveyo wekuzina ensonga. Kati Salvador, bakuwasisa omukazi bawasa muwase. Sawa yonna mutabani wa Sudirwa anono omukazi. Kubanga yakuwa sente za wasa omukazi. Sama nange, temutuyitirirako. Kati gwe nawe venda zombi. Nga n'omusajja yasooka okuwasa. Sweetie Pepys, rest in peace. Sweetie Pepys was your first boyfriend. Nawe zombi oveyo manyirenze. Where did you stand to pay that $1,600? Omanyi n'owe bayimiriro sasula ezo sente. Sebuya, ndabye Black nga akulumba. Black tiyali kulumbye kubanga sigo wafulumiza ebifaananyi. Gwe kye wakoze. You just quoted amawulire engeri gye gaafulumyemu n'ogasaayo. Nze nafulumiza ebifaananyi by'ebyomugoba, nze nafulumiza ebifaananyi ebye, nze nafulumiza buli kimu. Tenas agreement yeyiyo ngikuwadde. Tenas agreement. Simanyi lwaki agamba abantu nti ate mbwe abadde asasula dola 16,000. Abadde asasula dola 16,000. Yasooka kusasula 5,500 ne bamwongezaamu 5 lwe 16. Ziri milioni 2 eze Uganda. Mulaba buli kimu nze nkifulumiza, buli kimu nze nkirina. Okyegendereza mutasobola kufulumya tenancy agreement kubanga abamanyi it's a lie. Kati nze sisobola kulima nakuwa death from the chairman, from what? Landlord, bonna nze mbalina. Beba noonyeza nze, siba noonya. Beba noonyeza nga bamubanja milioni 3.7. Amaze close to 2 years nga tasasula. Simanye bebe yesomamu. Alude. Simanye bebe ya bragging. Agule buguzi taka. Afune nyumba. Akipingelo. Ebe ya kufuma. Bad Black wa. Akuzala. Bad Black umana wa mkulu. Majorini alimiaka 2.7. Abantu ba sobya. Babi ya kama obuviri. Abantu ba jake ngoye. Abantu bonaba. Nolio mkazi ya lia mtundi langeli zigo. Ya lia mtundi langeli zigo mmanyi. Alukate goko kaleboke. Na ya mubanja ya zena. Atulo opera. Screenshots na zoka nzikuwe. Nesimu ye, amubanja weka sese, cute fat. Nze mbade neyambye, ninayo butako obuwe ranga butano kwa Entebbe Road. Denge na mweka 50 by 100. Bwabanga akakiriza. Echo cho, ndaira mkatonda, ngenda kamuwa. Atebyo, byo duka mu media houses. Olukubeche ntuchikutuseko, numbo weda defensive. Akizenti ya guamu. Tumufunile echo kwa. Yes, mkulu salva yo. Yes, Jeva yuko sebo. Kali na Jeva. Kali sebo. Mze ando yuko kwa kukwete TV. Kati, oyo gana chengu vya Bad Black kukuvuma. Ime dembe yuko kukuvuma. Kati zona kala ndike, mkamba ligina kukuvuma. Vume, ati kati zena wakula. Nenge nyuma ya jiduka mbudusi. Ati amyo kete. Ati baga ama nyumba ya jiduka msama na anu kwechilo. Era bakugamba bobo okubira. Ati nyumba ya sister. Nyumba ya sister wo. Eze mboze ezo. Yesebo. Mwaba zimanyi. Mwaba zitandise mwaba kendo zimaliriza. Nebi okuvuma sifa babitandise yatandise okuvuma ngakulangira. Era mwenda.
spreading a false news. Yes, sir. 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 Yes, sir.